okulemesa mujingo ngabakwata contract okulemesa social media ngabakwata contract sente ze baba wa mukama zifuka amanda sente ze baba wa mukama zifuka enjaba sente ze baba wa mukama zibafukire emirambo tejivanga mu nyumba zabwe emirambo tejivanga mu nyumba zabwe emirambo tejivanga mu nyumba zabwe Endiga zaalese ebizibu. Ate n'omusumba zimusanze alina ebizibu. Alina emirambo gy'agala gigwe mu nnyumba ya laptop. Ayi Allah tukusaba otuwe obuwangaazi obw'emirembe. Bugigaagala emirambo gigwe mu nju. Kakati ne tumala tufiisaayo omuntu eka. Era bwe n'afiisa sijja kubika. Kayinza okwewana nti mulabye emirambo gitandise okugwa. Kabiroko abantu mbu essaala ya Mukama ekola. Esawe no nebwe mfisa sibika. Hey! Kayinzo woza mujirabye mirambo. Nekabiro uko. Ha! Ne waluo mirambo guinzo kugwano tagubika. Ha! Ha! Katitebeleza muo mirambo gwa mina anga gugudi. Na guzika antia mungkukutu. Hey! Tuwe mirambo gugude mnyumba ye Korea. Aine sala mkama tainza jano kura. Ma, yore sobu sungu blo to sirika mukama yore sobu sungu blo bano shiba kuloko ka bano banabebo bano shiba kuloko ka bano banabeba kanisi bujingo ta omulaba olaba bujingo bwatu kuba malise wa katonda mbote tujja kuloko katuli balabe ba katonda omulaba bwatu kola ko malisi katonda nze sisobola kuba mulabe wo Owalaba katukola ko malisi mbufete tuli ba kuloko katuli balabe ba katonda ze sibanga ko mulabe wa katonda katonda ayi nyimirira waneno lubujinga mpa iriza abo babujingo bayina malisi twagala Pentagon tusaba njuyo mukama mukama buliwe tukola live tusaba njuyo musajja wa katonda sente ze nyumba yezizimbira mu omugwisiri mukama katonda Fetu yimirira wano maso mu kamera bunene bugingo bwayagala butuoche nga tubanje nyumba yo mukama tetubanga ko balabe bo mukama naye musajja wa katonda sente ze nyumba yo yezizimbira mu muzina mukama fete tubanga ko balabe bo mukama wabula twagala kimu Pentagon fetu banjanje uyo mukama kaba kawa bakalaka tugende maso ne sala ye batusabira nga bwe tujizayo tuzayo sala Abasanyukiro kugwa kwa feba sule muntana Abasanyukiro kulemeri wakwa feba sule muntana. Abasanyukiro kugwa kwa feba sule muntana. Twabaganya kujukirwa ne museno. Twabaganya kujukirwa na manyagabwe. Nafe wano tusabe wo. Abale mesaba na Uganda okufuna enchuka chuko luva nyuma lwokubona abonyezebwa. Basule muntana mukala. Bonna abayimiridde mu kuba lyenchuka chuka. Basule muntana mukala. Buli yenna yenna kabenga ye furo musajja wa katonda basule muntana mukama abeli mbise mulinya lyo mukama ne babira mu abantu abali desperate mukama basule muntana tuba tujizayo sala ku sala pressa ku pressa yes chukirwa imuka yesu Imuka tata. Imuka kabaka wabakabaka. Awonga umanyamu musijisi. Ayimuka mafetuba anja mogabo guo. Endiga ze guawayo.
mukama yimuko yole samanyi ebiwebwayo byo byabibwa mukama situka mukama situka tewebaka mukama towumula waliwe yatwale ebiwebwayo byo enjuyo myaka ku myaka nyumba yote situka ngaye domo singi tewali wa domo talimbwa musajja wa Katonda ali mukuvuga motoka avuga Lexus ajipakinga mu tenti mukama jikasuke kaka tent mukama yes tuzayo sala presa ku presa gwe what are you abalala tulopa joli mukama Daniel yalopa joli ngabakole nkwe Daniel yalopa joli ngabakole teka Daniel yalopa joli mukama Daniel yalopa joli tata holy kato aputopu yalopa bujingo mukama aputopu yalopa bujingo mukama endiga nezisonda sente mukama azikumide mu bisoto azikumide mu tent tent neziulika nezidamu nezisonda tent mpya mukama pentagoni yeriwa yole samanyi ku nyumba yo mukama omusajja tusibye mu bisoto mukama yes onge batujweteka ko bya tutamanyi batujweteka ko bya tutawuliranga batwambaze chambale ekibi batwambaze chambale ekibi batufuna batategera Oba sule daru, oba sule mu mamotoka, accident ziba malewo, bagwe mu nyanja, bazikirire, babike mitima, bafe, bazikirire, bazikirire mukama, bazikirire mukama, pentagoni eteko okuzimbibwa, pentagoni eteko okuzimbibwa, pentagoni eteko okuzimbibwa, pentagoni eteko okuzimbibwa, ekanisa eteko okuzimbibwa. Pentagon yeteko okuzimbibwa. Fetu ina sente zayo. Ekubo bali zibawe bayise mitayimbwa. Omulabo omusumba bwe yefera. Pentagon yeteko okuzimbwa. Naffe gye twagala ezimbwe. Kati atusabira salaki. Atusabira salaki. Lwaki anatusula eddalu. Pentagon bagere kizinga atuli balalu. Lwaki atusabira sala y'okugwa eddalu. Nga nafefe nyini, kulavu jetuina kupenta guni ensonga lachi tujimubanja. Oya agenda, olave sara jeye sabira agenda kugwedaru. Kubayi alemese za penta guni. Ya alemese za penta guni. Bana, abali wanomwe na mwena. Temuangala penta guni ezimwe. Ania imiri demu kubodia penta guni. Sibu jingo. Agenda kugwedaru. Tukere kumachambo musumba ye sabide sara. Na esara nemu waka na gwedaru. Ate penta guni tuba tuchabanja. Aa, mukama to musule daruwa de ya imini demu kubulia pentagoni. Tujimuwa anje paka kuhuli la bubi. O mwaka gugu no guwe deko. Buli mwaka atusubiza ku mwaka gune situka. No atare chikumi na atuare vina mundigezi tunde mboga. Wakazi watu abatunda nakati. Abali desperate abakunonya. Labo wagwa mumubi ujingo. Kama ruwachi to yole sakumanyi go. Ruwachi weba se. Abo n'abantu abakunonya banonya gwe. Labo bagwa mu mubbi bujinga anonye ebibye mukama lwacho sirise bwotyo. Gamba nti amina. Atuyongere ne sala ya bujingo. Solo tiyatekwa kunywera bunywezi. Pentagon yatekwa okuzimbibwa. Solo tiyatekwa kunywera kongera kulokola. Mazima mukama soroti enywera chejude kaba omuzi kulike kazi lyake era niliwo mulense ebigambo biti ebyo mukama byoyagala mukama soroti muche eyo soroti muche eyo soroti erike kazi lyawo mulense eno nakatirichawo mulense eno mukama ebyo byoyimirizawo mukama wafuka wachi kukuju mukama tuchikoroti olimbo olimba Sola tia tia kapumera kongera kuwanya Tukoyo kwe wazanga ko Nesota tuzirese mmaso go Tukoyo kwe wazanga ko Nesota mukama go Ayamba nekwa ayamba basikide mulinya ya Yesu Ayamba nekwa ayamba kuzikirize kanisa basanye I am a little bit of a
Kakati mukama. Mukama, who is the enemy of the church? Yule samanyi go, ovanga kumusumba ya asabe mirambo kugwa. Ave wakatonda, na jana asabe mirambo kugwa. Nasaba obubenje accident. Nasaba, ono ye yata Richard. Ono ye yata Richard. Ebintu bibya violence. Imukama, musumba chono kwa syndicate yensi. Asaba obubenje. Katonda tukumanyinga alete emirembe. Omusumba ya galense tabangu. Ke, abantu bagwe ku bubenje. Abantu emirambo jigwe mayumba gabwe. Kerenga wano ninawo mulambo nga gugudde kudimwa. I don't want peace. I want problems always. Tukase. Omanye omuntu okumwera nga omujijira nga akavunza. Omusumba wayimirira katuti n'abasindikire yesara. Mumanya mumulimu nga anvunza. So mukwano nyimirira wano bakuntusizeko obubaka buno bujingo. Omanyi sometimes woba okuba omuntu nze ninamukalya olusasasa. Ninamu ekisa. Nsobola okutokosa omuntu ne tukekisa ne nga I will not go extreme. Kati sabukurura failo yo, eyo musivo koti injirina. You paid a lot of money. A lot of money. Bili omanye bili mufaire yo. Kati agenda kudaya gambi. Agenda kudaya soka kubesi mwagaya. Kasajja kafunye failo yange kanzisi. Mbaderu li nkureka. Nga nkureka. Na yi kati oyitiride. Kati tuolekera season 2. Are you ready for Bujingo season 2? Season 2. Tuwali mu season 1 Richard. Kati tugenda ku kesi civil court. Aine misangeji. Ogwabo ogwa makula. Ogwa makula. Kankabate ere yu wano mukarabeko. Omanyezo njagala nyo balaganti ebintu byo nambiri na. Kankabate ere yu komba sampling inge. Na ye jari yera likirire. Na ye jari yera likirire agaenti akasajja chitufu failo kajirina kambi bashe banabali coding abana kuba ka screenshot bakarabi biliwa mumugambe yera likirire omanya inzo kuloza nze ndi mu parapase nza kutopunga sizikiza nga nakusitamye ko mwana wa mama nkunja kuyingiza mikwesa seje mesi anti wale mezamu otusabira ku birthday wandirinze birthday yange negwa na iyo lwale lolo nyine ndi mazali bwaga ngegwe kirabo chompa de cheyo sala. Are you even serious with your life, you man? This man of God is something very sweet. Ati kamaroko basulira yo faire eno anji no nyone wali wo mwana wano bamuita Matilda yantimbie timbie da yanfudde da profile pikiye bawo bana kubuza musajja choyo gota de ku DP ngomuga mona laptop aha kati olwo toyonono obufumbo bwo ngonta de ku DP omusajja ona abera insecure nasoke marubate era yakantu kano yikali wabannange obuzibu ate kati obuzibu wenzija ku live ye sija na script ntufu mbase tegese. Ebintu binkwatira wano kati nentandika to binonya nisingamba nabitegesedda nimbera nga walinchi kuwasaganya bukwasaganya naye kati vibe enkwatira wano ate namwe nga njagala basa mpulingako mukakasentyo akasajja tugenda kakwata ku mfukiso. Hey. Enda no kakasa mwana wa mama failo yo nabo ngendo jukuba ku mutimbagan. Me, I always want problems. Waliwo abantu ngensi bajivaako kati be bafe laptop. Nga twagala kuleta bizibo mitawana ku mitawana. Ola banyana kujja Uganda. I'm thinking about coming home. Because mpulirange mitawana wano ngandi eno sijeretera bulungi. Yagala kujja ku source mfune kye bayita true reward from the source banayifaire buze wana abakolera ka video nga setolinze bulungi kikulu ekikulu abampereza message baba banji kati bigundi bino biri wala omanyize minister wa information. Hey,
Buli omu kusikuno mwina kofairo. Westa ina kofairo. Beba ntubenchuka chuka voka. Na yeba nabatu zoganya. Wemanya nina fairo yo wostulilo omu tuwe. Neguvayo guti nengere ntuwe ngeringeri muru mseveni seveni. Did you open another Facebook page? Yeah, of course I did. Jerry, page mpya. Ne video ze nakolo uko na jiteka o. Ningani muka kofida kamiufu. Abana bangambo kulipoting eri pages na bigezaako ne birema ate nsaba bintu byakwebonyabonya nabyesenyiwa abamu ne bangamba tujirecoveringe ati eyo ebango mukazi ayenze ebatekyawooma sikyajagala batwala page tebatwala mumwa njazimbe endala mwetemuliwo abazifollowinga olwo kati bagikuttemu ebanga mukazi waayenda nze simuddira kati yo page nayo njitwalange yayenze omuntu omulala yagitadde mu susuwe sikyayagala kanzimbe mpya nfune ka virgin page anange inga kigenda kunkola bubi nandi bateredde akantu kana akabu jingo naye jali ne yera likirira na amanyanti ekijja muro katika concentrating nkarabe wano nka sharing kwene simu ya rabbi usabonyambe akantu nkarabe bana yinzo funa message ngalu nana on a daily basis nofuna call lina kukubira kati abantu natandiso bateka ku punishment you call more than one time wa suspect ya wiki namba nga siku atasimuzo. You have to call me once. You call me twice, thrice. Echibone rezo chienkuwa. Siku kwa atukumari ena kumusamvu. I teach you discipline. The next time. Bas. Ha! Muline mikisa. Kakano. Akateke yo wali. Katonda ayambe kaberenga format je. Mubiraba ujingo. Mubiraba. Fairo yonanjirina. Atekeno mugulini skulini enene. Ndahova vina agenda yu. Bujingo versus. Mumulenge la bujingo versus. Nihiru wakubakati mubate mubiraba burunji. O divorce case number 002. Hey, mubirabye. Sokati mukwano bujingo. I'm coming. Nenet. Njajita munda be. Jenjiva. Jenjita andikia. Mubirabye. Hey. The way. Kati omanyi ebintu bineno biliko. It's all about timing. Kati ninda time enungi. Agai sirabye burunji. Mubirabye. Ani agai tarabye burunji. Anti waneno kano kaka ankana temusobola bila babyo na. Damotu la geko bujingo versus. Mubirengera. SS application divorce cause number 002 of. TikTok emanyu kolo rugezigezi. Failo yonna eriko meza ya IGG. Sawa yonna ngenda baso sote lera ebi intubili muri. Ngendo kuna miori. Babu za bujingo versus hukali kamba somele wanonza abalabira. Teddy naruswa bujingo applicant. Versus arozi as bujingo respondent. Court proceedings. Mama. Uyota wede. Ale kare kamba kankabali kanzile munkarabu wankabali etela. Ngeza ako kuteka kupamu na epamu epaminga. Bwejira nebuka kupamu yange tenyweza. Uwe ya gara nkwa atenti. Pamu, pami iti bambi. Abantu bange barabe. Abantu bange barakuraba. Coming soon to video. Mukarabi, abamanyo kusoma mwangwe.
masikuli ni shoti. Ah, ndo za mmazo kwa masikuli ni shoti. So, abaso mumu jijika di mulimu kuwejesa. Nane ana, lune ulu, nalu, swa, swa leo ne wa uwa swa, nalu swa. Nga fetuli yao tulinze gwe, nge ya somo mumu jijie. Tetulina budebo mkwano. Abaso mumu jiji, walifu Oluganda. Abali mwalifu za Oluganda baga natuwele wanumbunga tuchara galbo mbu asoma linya lea tedi naruswa mbu tene ete te dane ete de tedi oruonga fetuli wanotuli inze oswade mulindo kuwa sosotelida so akuka screenshot mukamutu walile mumu gambe tuli uko coming soon to video tola banti ansindi kidesare eno kuruna kuruwa ngorua mazali watili chinyizi zangecho. Wadidi nzo luna kuruwa ngene rugu wako uruwa mazari kwa. Neno rusu kumamwe sare nkambu eyu. Tugweta rutu itenge tembo. Orade tulibararu. Ate tukateke tembo. Musajja gwe ngoli muzibu. Nze ya kuwa mwanyinaze. Mwanyinaze no ye yampa information iyo na. Nja kukubida. Mbawe namba yabu jingo mumu kubida kwa mumu sumbu wenjirina. Mumu kubida kwa ne mumu na munga zuku kawela liikirile. Hapu topu faido ya jifunye. Mba ngeenda bako leo video nchamba tele namba ya bujingo bofuna ko samo minutes ye ngo mukubira ko mugazo ku kawela likirile mu government yeno jo wagira kasaje failo kajifunye banange saba mu ebyo byetukola na de yugala kanize kaja ko zitangali chadi naye banange tele chinyumanga kweletera bizibu. Banange teri chinyumanga kweletera bizibu. The way I'm enjoying myself when I'm creating trouble. But after creating trouble, nina service jempa aba na Uganda. Wama siwe chiri. Wumuna asanganga katonda agala kusukuma muliro temunga enti tuwa ino msajja wafe aptopu. Minister wa information. Ay katonda wafe. Ngate tumulaba mujana. Nti alieri walieri ne bujingo. Nti ate ya korachi. Katonda ali banjo chera chinga sina buzibu na muntu yenna katonda hizo kunjo changa mbadde manje enju ya mukama. Aha omwana nzijukiza agambye njo mukurembeze atukatuba mareke emirembe oyagala tudiza ko Museveni ezo statement hizo nazi wako zizikuletera bizibu zikule ngenda kuulisa bubi ze ndiburi mchiti buwanti buwe mkusita mako. Na abala bibatu kaisenda neba neta mwa. Haa ye chiche nyongole mezamu nyo. Nene kwetule mezamu na etale mezamu. Fairo jirabye. Mujimutu walile mga msa ajirina. Abaso mumujiji. Tene ete. Tedi. Nane ana. Naruswa. Eyo fairo yoyo na ajirina. Eri mwa mazima. Eri mwa mazima ku Pentagon ya wawali chachi bane mugendo okulabe kitibwa amazima. Satugdila kal ayyam makunta jahila ennaku zigenda kuletera mawulire goba de tomanyi satugdila ka aptop makunta jahila aptop agenda kuletera mawulire goba de tomanyi to tulemezanga mu waluwa waya tusumele muruganda mkwano za sinze nalia school fees zo mvira ako dada linda ku coming soon to video nga tuso sotura e failo nene ya so awe tuli lero gabadde mazali wagange mwena mwena neyanzi zo mkwano gwemunda ze I really appreciate chinete dokuri anti family jenafuna daradari nenyu mirizamu family yenchuka chuka banange bana mumu ino mukwano na yaba anabo jibako mukwagala wokole ebi ekisiru bacha wagwe wokole ebi ekisiru bacha wagwe katatini na family rigi entrandi so kwe kukutirizamu etu
Banani ne mayumba, amasomero, nabadukanya apartments ezenjawulo. Okoyo kolaga ne septic tanks ezetago kudabirizibwa buli kaseera. Atenga zitwale kifo kinene, tukufunidde eky'okuddibwamu. Yeffe ba Enric Contractors, nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe. Anti, etwala akaseera katono gikola. Egende wafunda na wagazi, mu ntobazi ne ku lukalu. Eyokozesa akasente katono w'ogeraganya ne septic tanks endala. Atenga mwana to, size zino ezijjula. Eno yeesengejja yokka. Nga nawe ayagala plumbing w'omulembe okukola pavers oba okuzisiba tweyune kati okumanya ebisingawo tukubireko 0704 429 440 yeffe ba Enric Contractors.